والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. olubeerera amatenda amajjuvu ga Allah yekka, omutonzi waffe atugabirira Allah ebyengero ebingi. wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, bwokeera ku makya ofumintirize ku byengera Allah byatugabirira tosobola kubimalayo. wama bikum min ni'matin famin Allah, byonna ebyo byolaba Allah byakutuusizzaako si magezi go, wabula Allah yakola. Yasaana okusinzibwa Allah, yasaana okwebazibwa Allah olubeerera. Tumusaba Allah sokusaasira n'emirembe biddeeri nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, eyatugira n'eddiini yaffe eno ey'obusiraamu, eddiini ey'ekitiibwa, eddiini ey'amazima, eddiini erimu obwenkanya, eddiini ya busiraamu. Osabanga nnyo Allah subhanahu wa ta'ala n'akuwangaaliza ku busiraamu era n'omusinkana Allah ng'oli musiraamu. Okubiriza okutya Allah nga nange neekubiriza, kubanga ffenna tuli batonde. Buli omu amanyi wiikineesi ye bweri mu kugondera Allah ne mu kumujeemera. balil insaanu ala nafsihi basiira, buli muntu yenna yeemanyi, naye omukkiriza omulungi yagwa mu nsobi ne yeenenya era ne yeebuulirira. Mu kiseera kino nga tugenda mwezi ogwa Ramadaani, ffenna bwe tusaba Allah tutuuseeyo tuyitirize nnyo okwenenya eri Allah, ate twesunga ennyo Ramadaani mu kukoleramu emirimu Allah gy'ayagala, omuli okusoma Qur'ani, okusaala Taraweeh, okuliisa bannaffe abalina obwetaavu. Twetegeke twanirize omugenyi ono bilfarhi wassuruuri, n'essanyu. Abalina amabanja bagasasule, abagenda okuliisa abantu beetegeke, tusobole okulaba nga tuyita mwezi ogwa Ramadaani mirembe, ate nga Allah subhanahu wa ta'ala agutuwaddemu ebirungi ebigulimu. Omusomo gwaffe ahkaamu ta'addud, twogera ku mateeka agafuga okuzzaako omukyala, poligamy. Bwe tuba twogera ku ahkaamu ta'addud, abakyala abasinga obungi baateekawo omusazo ogwa reedi nga tebaagala ddala kuwuliriza kigambo kikwatagana na kuzza ku mukyala, ne bandalining with red, era nga tebaagala mboozi yonna ekwatagana na ta'addud, kuzza ku mukyala. Naye kagutonye kagwake, eno ensonga ya busiraamu eri mu Qur'ani. Tetwagala mulyazaamanye abasajja ku hakki yaabwe Allah gye yabawa, kwabo abalina obusobozi, kubanga rukusa Allah yalubawa.
hadisi ya ibn Umar yagamba nti inna allaha yuhibbu, Allah yagala ayyuta ruksahu, abantu okukozesa chansi Allah gyabawadde, kyo Allah akyagala. naye bwe kyatuuka ku taaddulu, kukuzza ku bakyala, kirina amateeka agafuga taaddud, agafuga poligamy ono, okuddizibwa ku baki abakyala okubazzaako. Omuntu amala gazzaako atunulira. Omulundi ogwayita twayogera ku shuruutu ez'omuntu azza ku mukyala. Twagamba ekisookera ddala al adilu, alina okuba nga mwenkanya. fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, nkwegayiridde nga nnyo bwe kisoboka oleme kukulembeza masanyu ga dduniya. bw'obanga owasa omukyala asukka kw'omu, beera mwenkanya. Okusanyukako kuyinza okukoma ku dduniya ng'ate wa Allah togenda kusanyuka olw'obutaba mwenkanya. fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, abaatidde nti tajja kusobola kwenkanya, gwe beera n'omu. obwagazi tebukulimba, ne bukusinza okutegeera, ne bukulemesa essanyu lya akhira. Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam, man kana lahu imra'atani, omuntu yenna abeera n'abakyala babiri, makulu asukka kw'omu, famala ila ihdahuma, n'agwako saidi, agenda kujja ku lunaku olwakhira ng'abantu bonna bamulaba mu bbaliro ng'agudde olubege, atambula agooma nga yekiiseemu. Kati okwewala ekibonerezo ekyo ku akhira, bw'oba tojja kwenkanya, fawahida, beera n'ennamba egi. Ensonga ze twogerako za basajja abalimu eddiini, abenkanya, so si ab'obwagazi. Oba ntegerekeka? So si ab'obuki? Osobola okukontrolinga obwagazi bwo naye n'otabonerezebwa ku akhira. Kati obwenkanya kikulu. Akakakulizaako okubiri, alkudratu ala linfaaqi ala zawjaat, olina okuba nga olina obusobozi obuliisa omukyala n'okumusuza n'okumwambaza ng'olina n'obusobozi obw'omubiri. So si bano abasajja bamusujja bwa nsiri ab'okumala okunywa kalaso mu kumbukya. Obusobozi bw'essente bulina okuba nga bwe buli n'obw'omubiri. Bw'oba olinako obusobozi bwa mulundi gumu, ssente ozirina naye ng'obusobozi bw'omubiri tolina, don't waste your time. Sigaza omukyala atya? Ne bw'obeera n'obusobozi obw'omubiri nga weewulira waakamwali, naye ng'ate obusobozi bw'okulabirira obw'essente temuli, sigala n'omu, osiibe nako okkakkane. Ekyo ekikuwaga kyennyini osobola okikkakkanya n'okusiiba. Gwe kennyini osobola n'okituuza ne kikkakkana. Ntegerekisi? Alkudura. Risaaki yange kisookera ddala omusomo guno ngulinamu risaaki ku master degree mu sharia. Risaaki yange okuzza ku bakyala n'amateeka agafuga. Risaaki yange egamba bweti, okunoonyereza kwange kwe nazuula mu basajja bannayuganda abasinga obungi abalina abakyala hakka esukka ku omu, tebalina busobozi bubalabirira.
balina busobozi bubeera nabo mu bikunta naye obulabirira okutuukiriza nga Allah bw'ayagala ng'omubaka bw'ayigiriza abasinga obusobozi obwo tetubulina. Tulina bwakubeera nabo mu nsonga zaki naye okulabirira bangi abalina abakyala abasukka ku omu nga babalyazaamaanya nga n'abamu bayitayo misana nga n'abamu abakyala be beesasulira renti w'ennyumba nga n'abamu abakyala be bawerera abaana baabwe. Okwo okunoonyereza nkulina era kuwandiike si kwa bigambo. Mu'dhamu rijaal abasajja abasinga obungi al-mu'addidun abazza ku bakyala tebalina busobozi bulabirira bakyala wabula balina bubeera nabo mu nsonga naye obulabirira abasinga obungi so nga era waliyo nisba percentage y'abasajja abalina obusobozi obw'emirundi emeka ebiri naye be batono nga basobola okulabirira abakyala ate nga benkanya gye bali. Olwaleero njagala kgenda ku nsonga ensobi abakyala ze bakola nga babazizzaako. Gwe wenna omukyala omukkiriza atya Allah teeka mu bwongo obwo nti okukuzzaako si kulyazaamaanya wabula Allah yakkiriza. Allah tasobola kukkiriza kintu kirimu bulyazaamaanya. Wama rabbuka bidhallaami lil abid, Allah talina muddu gwalyazaamaanya. Kati abakyala abasinga obungi bamanyi nti buli musajja bwazza ku mukyala aba mulyazaamaanyizi era balaba nti taaddudu erimu obulyazaamaanya. Allah tasobola kukkiriza kintu kirimu buki bulyazaamaanya. Ekyo tukikkirize nti Allah bw'atyo bwe yasalawo n'atugamba nti fankihu ma taaba lakum min an-nisaa mathna wa thulatha wa rubaa, wabula n'awooninga wansi era akatundu ako akasembangayo ku aya abagisoma mu kamalire y'abakyala nti fa in khiftum alla ta'dilu, alimu obutiitiizi akyananaagira ow'ekirimi ku nsonga ezo atajja kuba mwenkanya fawahida, sigala nenaloogawo mubeere aba era omusabe mubeere ne mujja nabameka babiri kuba gwosobola. Ntegerekise kaakati abakyala baleme kulowooza nti okubazzaako obusiraamu bwabalyazaamaanya. Allah tasobola kutansonga erimu buki bulyazaamaanya. Allah tasobola kulyazaamaanya wala mithqala dharra, wadde akatono bwe kati nakkiriza ate n'alyazaamaanya. Ntegerekise nsonga ey'okubiri ensobi abakyala gye bakola mu kubazzaako ensonga y'eddogo. Buli we bakuzzangako tologa, just control your jealousy. Obujja bw'oba okontrolinga bukontrolinzi bujja wabula tologa. Nologa omusajja neweekola ebintu eby'ekirogo, n'ogenda mu maka ga munno neweeyambula, kubanga buli omu obujja bumukozesa bibye. Kati eddogo abamu aloga omusajja. Ntegerekise luli we nasomesa wano omusomo era kino omukyala yanzikiriza nkibagambe omu baawe yali yawasa owokubiri naye ng'agenze ewa Sheikh omu omulogo omukubi w'ekitabo
ng'amuwadde eddagala nti bw'aba yeebase ne bbaawe amukwate ku bwereere alaamirize. Basseeka abakola omulimu ogwo mutye Allah, kubanga musuula abantu muki? Mu shiriki. Ne musuula abantu mu mbeera embi ey'obulogo. Naye Sheikh yamuwa alaamirize ng'akutte ku bwereere bwa bba nti asobolenga kwegatta naye yekka. Awalala takola ki? Teyegatta, tagenda. Yo message njirina wano. Siri nti wano nyumya byama by'abantu, naye yaŋŋambye ekisomesa abasiraamu bakimanyi. Waliwo n'abakyala ababikola. Manyi bulowulira ekintu nga kiri mu bakyala tolowooza nti akibaamu bwomu. Baba bakishayalinga baki? Bangi. Akati eddogo okulyewala. Nsobe ki abaami ze bakola abazza ku bakyala? Ensobi esookera ddala adamul adili, obutenkanya. Abasajja beesigamira aya tebagitegeera bulungi. Allah gyatugaa nti walan tastatiu an ta'dilu baina an-nisa walau harastum, temulisobola kwenkanya wakati w'abakyala ne bwe mulyagala mutya. Eyo aya yali tetegeeza nti omusajja tasobola kwenkanya, baali bategeeza alhubbul qalbiyya, laavu eno ey'omutima, eyo gye tutalinaako control. Naye bino okwenkanya kulya, kujjanjaba, kwambaza, kuliisa, kusuza, ebyo omusajja yenna abirinako obusobozi, era bw'oba tobirinaako sigala n'omu. Kati ensobi ze tukola nga tuzza ku bakyala, obutenkanya wakati waabwe. Kyobulaba era Allah yatugamba nti fala tamiiru kulla almayli, togwanga saidi n'olaga. Fatadharruha kalmuallaqa, mukazi wattu oli n'omuleka mu bbanga, alinga omukyala ate alinga gwe baatedda. Buli wootenkanya mukyala ogenda mukozesa ensobi. Buli wonoowasa omukyala owookubiri n'otaba mwenkanya eri mukyala oyo, ogenda mukozesa ensobi. Mu nsobi ezimu okumusuula mu shiriki, okumusuula mu ddogo, okumusuula mu bwenzi, oluusi n'okulekawo abaana be ng'alaba anna hayataha adiima, ng'obulamu bwalinga ataliiwo, tebulina value, la qiimata laha, batalina value mu bulamu. Eyo ensobi tugikola nnyo abazza ku bakyala, obutaba baki? Benkanya. Okuggyako nga muteeseza n'omukyala n'omugamba nti mu nnaku ze nnina ngenda kuwa ennaku 2 oba olunaku lutya, ne mukkirizaganya. Mulimu abakyala abakikkiriza. Luusi owasiza omukyala namwandu, mukyala mukulu, tayagala nnyo kumwemoolerako, akwagala mukyalumu, afune kuki? Ku ssanyu ekyolumu, nga ye si waddeire income si waddeire ki? Nga wakyalumu, nga musobola okukkaanya. Kaga ojja kujjanga ano olw'essande ate akawungeezi, abaana bange bakomawo okuva ku mirimu, ng'ogenda nga tayagala nakusula, jangu emisana ondabeko tusanyukemu, then you go. Oyo muba mukkaanyizza. Ye tosobola kuwasa mwana w'abantu muto n'omuteeka under cover, nga tosobola nakumwanjula mu bantu ti ninayo omuki? Omukyala. Eba nsobi. Mukyala alina okufiiringa nti waali omulabawo nga naye akikakasa nti ku hakki z'olina naye mwali. Ntegerekisa obutenkanya, kulyaza amanya abakyala. Ekyokubiri, akajjanja akasusse. Omusajja agenda n'awasa omukyala namba 2 n'asussa akajjanja akatijjo, mutijja nnyo, ate bali ne muba
ne mubasuula ekyo nsobi. Bw'oba owasizza omukyala wo oli muwe respect, leka kumukozesa jjoogo olw'okuba oleese omuki omugole, n'oli yaliko omugole remember. Naye nga nemugenda nemukozesa akatijjo, wano oluusi tokyasulawo, osulawo oli, wano oluusi omufudde yafuuka bikadde, oluusi ozze n'emmotoka awaka omuteereddemu akayimba wafuuka bikadde, okozesa ejjoogo n'obeera nga tomuwadde respect. Maama w'abaana muwere ekitiibwa. Abakyala abo abakulu be tutandise nabo balina ebintu bingi bye bagumiikiriza nga n'oluusi tetunnaba kwesobola, n'aguma n'akufumbirwa n'akuzaalira abaana mu buyinike, nga n'obusobozi obuliisa tobulina, nga ne bulangiti tolina, nga n'essuuka tolina, nga n'ekikopo olina kimu musheyalinga ku ssowaani emu, n'aguma n'agaa nti Zaidi katubeere naye mu lunaku. Akatereka kumujooga ntegerekisi. Era buli wowasa omukyala namba 2 gezaako okuteekayo keya eri ku baana abakadde, baleme kukiraba nti kati ekikuba gyogesa wafunye omuki omugole. Omugole naye mwagale, naye leka kukisussa ku bali obalinnyeko. Tokyabawuliriza, tokyayagala kumanya. Bane tugenda ne tutijjukana ne tusukka, n'oyitawo obuyisi bwe waalikomye. Tegerekisi ate oluusi gwofunye ne bitatambula buki bulungi, ate n'odduka n'oddayo ne weegayirira nsonyiwa, yali nsobi. Kati nsobi ki gy'otategedde kati? Mukyala bw'oba omuzzaako tomukakkanya. Ntegerekisi muwumbewumbe kubanga kibakosa. Akati tugenda ne tutujjukana. Oluusi n'abakyala bano abajja namba 2 nabo oluusi bakozesaamu kuki akatijjukano. Tegerekisi oli wa mukyala wo namba 1 olidde, oyambadde otya leero? Kyokka amanyi oli waka, akubuuza olidde, ejo oli bakuwadde emmere? Omuntu ali mu maka gayinza atya obutalya? Wadde abamu bagitumma, naye era beera mu maka go omanye nti gyendi. Naye kati nabo oluusi bayitawo. Bw'oba ozze mu bufumbo namba 2 manya nti osanzeeyo muki munno mukulu wo, muwe kiki ekitiibwa, nereka kubuuza akuwadde emmere. Bw'aba akubonyaabonya jangu eno. Akati ate ensobi gye tukola, era ensobi eyokusatu bwe tuba tuzza ku bakyala tusooka ne tunnyonnyola abagole nga bwe tulina ebizibu. Eyo nsobi. Tonnyonnyola mukyala gw'oleeta nti namba 1 akusibira ebweru, kubanga omukyala agenda nakubuuza gw'ogenda okuwasa, lwaki oyagala ontwalenga namba 2? Nomuga Allah, nina ekizibu, nina omulabe wa Allah ali waka, tikiki tampa mmere, ansibira ebweru, maze emyezi 8 tetwegatta, mpulira obulumi ku mutima, ninga atali musajja, mukyala anjooga. Ono awulira, kumba ate olimba. Oba ntegerekisi? Eyo nsobi tugikola nnyo. Gw'oyagala okuleeta n'osooka onafuya oli asoose, wallahi eyo nsobi. Yogera amazima. Mugete oli mutawaana ne mukyala, ni busiraamu, nina obusobozi, obusiraamu bwanta. Nirika kunnyonnyola ng'onafuya oli olaga weakness, tangololera, tanteerayo mazzi. Kumba onaatega okutu, ate nga byonna nga bw'obinnyonnyola tajja bikkolera.
batono nnyo wano abakyala bannayuganda abasobola obbikolera ebyo, abikolamu ka bugenyi kambaga kasitaha n'emmundu ekola ki emutandika olutalo lwa Ukraine ne Russia. Maka matono batono abasajja abali mu marriage nga bagyeyagaliramu batono abasinga miranga na biwoobe, akati mugenda ne mukola ensobi ne munyonyola weakness z'abannammwe bali. Mukyala munyono muge nti ekikumpasisa sirina buzibu na mukyala wange, wabula obusobozi mbulina, kiseera kituuse, nakulonze mbanji nga ndaba ojja kunkolera, kiseera kituuse era n'obusobozi obukulabira mbukola ki, naye leka kusooka kunafuya bano, ina omukyala mukyafu, kumbe oluusi ne gwoleeta n'abakyafu namba 3 tonnamulaba, tonnakola ki, kati leka kunafuya ono gono mubuulire biki byenjagala nti nze ngenda kuwasa naye bino byenkwagalamu, naye leka ate kunafuya ono. Eyo nsobi tugikola oba tetumanyi kukwana na kwogereza, twogereza tulimba, byonna nga byogera olimba bulimbi. Bwe banaakumatirira mu bulimba tojja kunyumirwa bufumbo, beera straight forward, yagala kuwasa ABCD era sirina buzibu nawe wange. Ensobi endala gye tukola obutiitiizi, kasita otiitiira omusajja omutiitiizi atama ne laavu tagigaba. Kyentegeeza obutiitiizi kwe kuwasa ate nga gw'olina omutya, ng'omutya olutya alinga ye yakkiriza n'okuwasa. Olumala okuwasa omwana w'abandi bwe paba n'omugala mukyala wange muzibu, kaana akimanya nti nkulina, simanyi kyogenda kuba, kakazi katune kati. Awo otudde gyali essimu neevuga, noga akubye, ndeka ngende, kaana akimanya nti ndi wano, ayinza okuyira asidi. Gyobalaba abasajja abamu tebagabira abakyala abo biyungu na nnaku, nasooka amulimbiralimbira awo, kakati lindako amala okimanyira mpolampola mu maaso eyo, ekintu beera openi. Mwe temulabanga nze mpasa openi, temunyumirwa nga seekwese, oli namanya nti nawesiza, naye buli w'okukuta ojja kulemererwa, onanaagire, be open, wasa lujjudde, naye mugenda ne mukukuta ezo simezi baada magharibi ezo, otutta abantu babiri, ate seeko omujja mukyala atali mumanyifu, ogaba abamanyifu abo bazibu, kamera zijja mukwata, oyo tatuwoowa. Eyo nsobi basiraamu, ey'okukuta omusajja omutiitiizi mubi. Omwana w'abendi muwase openi, muwe obudde, muwe time, genda naye muhane muunu wiiki oba wiikisi 2 ng'obusiraamu bwe bugamba ennaku 7, sula naye akuwulire omuwulire, si bwe kiri imaamu? Obusiraamu ze bwateekawo ennaku, mulowooza lwaki bwaziteekawo? Omukyalo ono akumanyiire, abeeko byakuyigako, nawe obeeko byokola ki? Naye wallahi waliwo omusajja awasa namba 2 n'amuwasa baada asiri ku ssaawa 4 ez'ekiro nga yasiibudde dda, agenza ate wa mukulu. Lwaki wamuleese ono? Temumanyi nti entamu ewulira muliro gusooka, entamu omuliro ogusooka gwekola ki? Kakati odduse ku ssaawa 4, odduse, abamu badduka ku 7 ate n'abukeeseza eri. Bwe muligwa mubasezi, ekiro ekyo kye mutambulamu temuwummula, mulinga bulimi bwa ssaawa, mwe temulanga amaanyi mukozesa mangi.
eno ozungayo n'ovaayo ku 7 eri ne bukya ate olina ow'okumakya baada subuhi oli overloaded kyova olaba mulemererwa ne bigaana obutiitiiza omusajja atiitiira mubi era nze wema nfumbiza omwana wange nkubuuza omuwadde ennamba ki nenga oweeka akimanyi mpa ku ssimu ye mutegeeze yes tumala gatwala bantu mutegeeze nti ono munne gye azze ebyo mugira abantu b'abantu badayisha owoowa ku ssaawa 5 atoddukeyo onaabira eri ono mumaze ayina odduka eri gyonaabira bannaye mubadde ki abasajja bannayuganda towiru angeza bugeza sigaye nti gwe niŋŋamba kuba naawe oli musajja ate oli mukazi mubadde ki bwe ŋŋamba towiru kitegeeza ye ng'omuntu tegeeza ffenna abaki abasajja tubadde ki wallahi n'owuwa ku baada magaribi ku ssaawa 4 n'onyuka akazi katukagule oluusi okatadde mu muzigo kali mbwago bwe katunula kalowooza odda kumbe watemye dda ate oli wa namba 1 bw'oba namba 1 okyamwagala lwaki owasa omulala sigala n'oyo mwannyoko obeere naye nino omugaa toyogera nti nakuwooye keba nakitegeera ojja kuba onzisi obufumbo bwaffe bujja okukoma omusajja omutiitiizi bw'oba oli azaamaanyiza omukyala kyekyo allah kyatugamba nti fa in khiftum alla ta'dilu bwe mba mukyalimu okutiitiira empewo mubeere naatya totiitiira be open oyinza okugamba omusajja Sheikh wange nakitegeera ayinza okunsala bakasala bameka kale beera mu abo be basala tukulabireko obeera ekizampo gye tuli ti ubundi bamusala omukazi waategedde ojja kuba otuyambye naffe okwegendereza empasa eddako nino ogamba ayinza okunzita kakati bw'aba akutta lwaki owasa ntegerekisa nkimanyi bulungi Sheikh abakazi banyiiga bafuna obujja nga babazizzaako naye si yenkomeredde anyiiga wano n'agira ng'omukakkanya sikukyaye sikoze buli azaamaanyi oyagala ngwe mbwenzi mulage nti tomukyaye nereka kumugamba wantamadda oba ogenda genda gwosoose nyumba yange gisibeyo ebyo oba olimba tolina bwongo mukyalo olina muwembejja osula omubuulirira omukakkanya omuzzaamu amaanyi lwogenda era okuwasa kati tole example enkyowasa osula gyali n'omuwembejja be patient sinnakukyawa nkyakwagala ngenda kukwagala paka lw'onowulira obubi naye nze ndi naawe busiraamu sikoze buli azaamaanya siggwosoose siggwokomye omulage abantu abazze nga bawasa n'abakyala abazzibwako ate nga bali success ntegerekisa naye mumugenda ne mubalagira ddala nti tebalina magezi oluusi otumye mwannyoko genda omugambe nti omuntu gwendeeta talina wamukwata guli muggo kumba ate gwe oli faalu omukyala muwembejje mulage nti kyangu ajja kuwuliza wanajja kunyiiga amala aterere mulayini era ennaku zoono bwe ziggwako ddayo naye abamuddayo mwebwalabwala nze nalabako amaka agamu
omusajja yazza ku mukyala ng'atya alimu obutiitiizi. Senga agimangaasa abadde akyali mulamu yali kakasiza ekyafaayo kino naye Allah amusaasire. Omusajja yawasa ng'alimu obutiitiizi, akati n'asolooza banne mu kibuga abagagga, akakundi kaabwe ka gurupu, n'abaga njagala kyatula naye kikyannemye. Kale ne bamugamba nti ffe tujja kikwatulira. N'alagira awaka ne bafumba ekijjulo, n'akyaza banne, kati n'alonda agenda okyatula. Nga we tumala okulya ng'oyatula. Owa obutiitiizi bwa kikaki. Ate nze nzije nkwatulire naye nti ibula ono gwolaba wiiki ziri twawasa. Naye bakyatula batya? Baba batudde bwe bati bamaze okulya ng'ono ayatula. Yayatula ate yagamba bw'ati, hajja titweyanziza ekijjulo, tusaba Allah akuteeremu emikisa, ofumbidde ddala ng'omugole w'ono. Twasazeewo tugende nga tukyalagana, twasoosewo oli omugole, kati tuli wano. Hajja badde tagambanga awo we baakoma okutegeera omukazi kyeyabakola, kyeyabakola awo wennyini, ne TV n'ajaasa. Kakati wakibakwatulira nga nze era ontwala nga nkwatulira ti ono Sulaimaani munaye gye twabadde yawoowa, wookirewo yatulira. Kyovola abamu mutulumbisa, abakyala bammwe ne batukyawa. Zolwe yampandiikira message nina sahaba wange yawasa omukyala w'omukulu n'ampandiikira message nanga Sheikh oli mubinya n'owesa omwami wange n'omukyala. Ne muga nti owaayi omwami olwaki takwegambira nti yakola ki? Yawasa. Era nkimanyi gw'olina obbawoowa kubanga mulinnya mu kimu. Oyo tasobola kuwasa nga tomuwadde magezi. Era message bwe nagikwata bukkolokolo engisomera nnyiniyo nangamba Allah kinkoze bubi, naye kati kakitegedde kama mbaya. Kati wakimutya bwe mutyo? Obutiitiizi bubi. Obutiitiizi buki? Bubi. Bulwootiitiiro ojja kulemererwa, ojja kukankana. Eno toliiyo n'eri tokola ki? Toliiyo. Abakyala balina ebbuba kituufu, naye Allah eyabatonda yasinga okutumanya okusinga ffe bwe tubamanyi. Naye oyo yennyini abamanyi Allah, alimun bidhaati suduri, abamanyi ebiri mu mitima, yatugamba tubazzeeko. Olowooza yali takimanyi? Yekimanya Allah era akimanyi nti balina ebbuba yali bateekamu, era n'atugamba mubazzeeko ng'akimanyi Allah, era n'ebiddako abimanyi. Bw'atyo Allah bwe yatonda abantu abo. Ne kino mukiwulirize, nisaa'un kadiman wa hadithan, abakyala abaakulembera n'abaliwo kyekimu. Da'afu tadayyun, obunafu bw'eddiini. Kyovula abamuzzaako n'afuka mu sowaani, bamuzzaako ne yeewa obutwa. Naye ng'abakazi bedda ku mulembe gwa nnabbi n'ab'omulembe guno kyekimu, bano babasinzaako ekintu eki, da'afu tadayyun, bunafu bwa ddiini. N'omuzzaako n'agenda n'akuloga, n'akuzikiza awalala nga yalina limooti. Bw'ogenda eri gy'osula si kyaba nayo weebaka bwebasi. Naye bali babazzangako ne bakimanyi, baalina obujja era bwabakwatanga
kati leka kulowooza nti gwe n'abedda waliwo ki enjawulo yemu, tewali njawulo, bebamu. Omukyala asigalayo omu, owawano n'owe Nigeria n'owe Senegal n'ow'omu America n'owawano ewa Kimese ewaffe Katwe, bebamu. Naye bali ab'emirembe giri enjawulo eri eki, bali balimu eddiini, bajja nga bazze kufumba nga ne bakitaabe bababuulirira. Ne kati abazadde baffe be basinga okugamba abaana baabwe, saagala musajja alina bakyala. Ngenda kunnyonnyola ensonga lwaki obusiraamu bwakkiriza tuwase, naye nga sinnaba kunnyonnyola nsonga ezo, lwaki abakyala tebaagala kubazzaako. Ntegerekese, lwaki abakyala tebaagala bakola ki? Kubazzaako. Lwaki babalemesezza mubazzeeko? Ekisookera ddala tabiatihinna, obulumbwa bwabwe, necha yaabwe yeeyo. Aisha radiyallahu anha, nabbi mukimanyi yalina abakyala abasukka. Lumu nabbi aba ali wa Aisha, omukyala omulala n'aweereza ebyokulya. Nabbi gyali ewa Aisha, Aisha bw'alengera essowaani n'agisamba, ebyokulya ne bigwa eri. Omanyi nabbi kye yakola? Yakutama wansi n'abiyoolawo n'ateeka ku ssowaani n'agamba nti maama wammwe obujja bumukutte. Bwe senga obeera mu maka bwe gatyo, oweeri n'aweereza, ono n'abisamba, okola ki? Tomukuba n'omugyamu amannyo. Okuba bukubi. Tegeera obujja bw'omukyala nti bwe butonde bwe. Okumanya obutonde bw'abakyala bwebo, Khadija yalinga mu ntaana, naye nga Aisha amukolako obujja, eyafa. Oba ntegerekese, omukyala osobola omuwasa nga bw'onyumya ku mukyala we yakufaako ng'anyiiga, ate ng'oli ali wansi wa ttaka. Bwe bwe obutonde bwabwe. Kaakati ate butya nga mulamu, ng'akimanyi nti osula gangu, omulala ali wano kwali dina, olowooza anaawulira ati? Olaba awulira bubi kwali muki? Mu kabuli. Kubanga nabbi yayogeranga ku birungi ebiri ku Khadija, nga Aisha bimukosa, ng'awulira bubi. Bwe bwe obutonde bw'abakyala mukitegeere nti obutonde bwabwe teriyo mukyala akkiriza kusheyalinga musajja na munne. Tabiatihinna bwe butonde bwabwe. Naye obutonde obwo ffe tulina okubuyingiramu, tububeeremu, tubukakkanye, kubanga Allah bw'ati bwe yakitegeka. Kati obutonde bwabwe. Ekyokubiri, alghiratu almufarrata. Alghiratu almufarrata, omukyala abeera nebbuba erikoze eki? Erisusse. Tuli ffe n'abasiraamu, ebbuba eri erisusse limuleetera embeera embi, excessive jealousy. N'abeera nga ebbuba limuyisaawo bubi, kye bayita alghiratu almufarrata, excessive jealousy mu bakyala. N'omuzzaako n'asiba emigugu. Abamu nno buli omu limukozesa bubwe, mulimu gw'ojja okuzzaako n'abaana abatte, oba gwe kennyini akusaleko agambe fembi tumukole ki? Tumufiirwe. Abo Mungu abatukingirize. Era ebyo bw'obiwulira totya, Usaama totya. Oyinza okuga
asigale noono totya kuba be batasaze ffe tusinga obuki obungi ogumirako ku banno naye gwe neweetiisa oli awo ku mpagi oga ebintu ebyo anjira mbeera n'omu era bwotyo bwojja okufa kakati alghira omukyala abeera nebbuba erikoze eki erisusse abamu afuka mu sowaani abamu n'akuloga abamu neyekola ebikyamu enyumba n'agikumako omuliro n'ayagala yeesule mu mmotoka kati gwe olina omukontrolinga leka kumulaba nga yeekola ebyo oseke ogaye tonnaba eggaali gye nakutuuzizaamu ojja giwulira onjooza ebbanga ddene leka kwogera nga mwana muto musaasire ekintu kino nekyokuza ku bakyala mu butuufu kitunyumira naye kizibu okwatula wallahi kizibu ogati ngenda kuwasa osooka kutuuyana era oba omanyi ebidda ogaa naye nja kuguma kuzibu ate nga tukwagala naye kuzibu katonda akuyamba buki buyambi duwazi olina okukanya nga ate okulembeza ebigende ku mulembe guno nati nabagambe ab'omulembe guno banafu baki baddiini oba osuubira faya ejja agenda kukola ki ate wegenderezanga nnyo omukyalo ono gwozzaako naga sirina mutawaana oyo yakyasinza obubi oyo aga sirina mutawaana allahu akbar waliwo gye twawerekera eyo yokoma nsimbi zira newunya abasajja otwala otya mukyala wa kime mujjawo waliwo etwagenda ebukoma nsimbi eyo gye bazaala eyo bagundi basaagala nokumwogera tutuuka ebukoma nsimbi ng'omukyala omukulu ali ku mbaga nga Sheikh yamuleese tetumugamba waleese waki laga atakirinako mutawaana kaakati wano mukwegwa mu kifuba haaga zino amulaba namuga osusse namuga mwewadde nnyo haaga najja nga asembera namusikayo naga ng'alaba kisusse kakati ekikutwaza omukazi mbuba kima munne kiki akulabe wali bakutaddemu ekimuli baleese oli avudde mu ddiiro akuwadde haaga yanyumirwe akuba enduulu mubadde kimu abasembereza petroli omuliro omukyala wajja n'akutema ajja okutema ebyo muwoza talina butawaana ne munne yaŋŋamba amukima otuuza waki mu mmotoka bwe mutatuuka bali mubirimu akagira akaniguusa ono gw'omuleetera si mwannyina naye mbu tugenze mukima bw'agenda emanju n'abaako byakola oba n'amulengera ng'omwana w'abendi avaayo azze okubuuza olubuuzo olukola ki n'amufumita ekiso saabanyumiza wano kisa y'omuvubuka gwe twaliko wano ekyengere ewaffe muvubuka yava kawempe n'atugamba mumperekere kunitumuwerekera baada magaribi tutambula tutuusa awaka tutudde mu ddiiro batubuuzizza kumbe mukyala we muffe abawerekera alowoozezza nti bbaawe yakima kumbe si bba wabula obwongo bumuweerezza nti bbaawe agenda kuwasa ate nga bbaawe si awasa tuba tutudde bwe tuti tubuuzizza omukyala gye yafubutuka tetwamanya n'akaana akawere ka myezi ena n'akakuba mu ddiiro bwe paba nga ffenna abako tutudde awo naga wuyo gwe mwagala okuwa muwala wammwe tasobola nakulabirira mwana tasobola nakumuliisa ng'omwana amusibye mu buziina obusuuka kakati nasooka nensiriikirira nendowooza katemba wawaka mu kubuuza ku mikolo ninga kiki ekigenda mu maaso kakati ndaba omusiraamu asitukawo
hadde ebweru mugamba kiki naŋŋamba oyo azze ye mukyala wange alowoozezza nti nze ŋŋenda okukola ki okuwasa namugamba Allahu akbar abatuyira asidi abakujja n'asidi naye ng'omusajja gwakolako ebyo awerekedde buki buwerekeze kainaffe mulimu abatulengera eyo mu makooti n'akulengera ku mbaga agaseeka oyo buli mwaka awasa kumbe mperekedde oli akulengera oluusi mu vidiyo akulengera oluusi gwogaba oluusi olina womuyita yaleese akaana kumbe owerekedde kati abakyala mubamanye obwo butonde bwabwe ebbuba kati omukyala bwagambanga nti takirinaako muki oyo sooka mwegendereza mbwera mushopinga ebintu yabitereka oguze gomesi atereka ekanzu gy'onooyambala n'agitereka aterekera ani saabagamba owa wano gwe twali naye wano tumulinda ku sipurimu bwe tukuŋŋaanira tugende okuleeta namba 2 ng'alabikako nga talabika tukuba amasimu talabika batumayo omwogeza adduka awaka nga bamusibidde mu nnyumba ali mu ddinisa bwati akute ku mitayimbwa nga mukyala we ali kabalaza amwegayirira gulawo omwogezi bwe yatuuka n'alaba ali mu ddinisa teyayogera kigambo n'eki ng'omukyala tasalikako musale atudde kabalaza asazeeko bwati ono lwamulengera mu ddinisa yadda buzzi n'atugamba mugjeemu engoye oli tagenda kuwasa omukyala yamusibira mu nnyumba olunaku lwonna abeeri gyagenda okuwasa ne bakuba essimu ng'ate essimu omukyala ono yagirina nga tagikwata baada magaribi baada isha ziwera 3 nga bali bakuba n'agikwata n'abagamba ono takyasobodde wegenderezanga nnyo omukyala gati oli mutawaana osimbulawo ebigere ng'akulaba oyambala olagawa olaba fe abakeera n'ayambala akubuuza onodda tiyenzija naye butya ng'ategedde nti ogenda kukola ki bano bennyini ababeera ku mbaga be basooka okwonoona oba ofunye abasiramu abo mumperekereko agisiraaje onkulembere Usaama Isima kumbe agisiraaje alina essimu ya kamera olutuuka ne bakuteekamu ekimuluge papa n'akuba ekifaananyi n'akiweereza oweeka laba munno ebintu ebyo mubyegendereze ntegerekisi mubikole ki ensonga endala yeddirira esembayo mbate nabadde mmanyi sijja nakusomesa bwe nti kubanga nasuze nina ebinsumbuwa n'emisana lyonna naye wembalabyeko nenkyamukamu kati kammalirize bwe nti walayi mbadde mmanyi sijja kusomesa nasuze nina ebinsumbuwa emisana byonna kakati ensonga endala lwaki abakyala tebaagala bazzaako eyokumeka eyokusatu lwaki abakyala tebaagala bazzaako alhasad ensaalwa abakyala bafiiringa ensaalwa ku bannaabwe be baleeta olaba abakyala abamu nga si mukazi wo bw'awulira nti Usaama olina abakyala 2-3 awulira bubi ebisajja ebisiraamu ebyo kati mulimu abanda bawanaga oyo Sheikh yayonoonya abasajja kati abasomesa kuwasa aya nze nagiwandiika nze natandikawo ensi eno osooka ompalanireeyo ebbali sekotononedde abasajja olwo haji eyansanga era neneewunya Sheikh abakyala bajja kukukyawa emisomo egyo gyosomesa gy'abasajja okuwasa kakati banjagale bampe eki era we bankyawa n'enduuzinga ki mu byonna bye mbasomeseza bukyansomesa ŋŋenda mu myaka 2 kino kyekibi ye kibi
kino kintu kyabuki mulimu abantu nga tugenda okulaba mu maaso eyo ng'abasajja okuwasa kwe kufunako ku miki ku mirembe ng'oleka abaana b'abanno babeere mu nzikiza omuntu yeekunize ng'omuwuulu ali waka afa ekiziiro kubanga oli tayagala bamuzzeeko oba toyagala kuzzaako sigala ewamu tuula ku bijja by'abajjajjaabo obeeraawo yes niye omuntu agenda nagira wallahi seeka nenda mulimba abasiraamu mwasuka mwagala nnyo abakazi nedda si kwagala bakazi omusajja agenda okuwasali kakati mumutunuulira ennamba eri mu nsi ey'abasajja n'abakyala eriwo esinga obungi bakyala ne bwogenda mu malwaliro nabaganye nti eno risaaki njirina ne bwogenda mu malwaliro abaana ab'obuwala be basinga okuzaala okusinga ab'obulenzi bannamwandu bali awo batudde be bagobye mu maka mu marriage bali awo batudde bo basigala awo kubanga abakyala bajja tutenda mbutuwasaawasa nnyo tuli benzi mututende n'obwenzi naye tuli ku busiraamu kasita otuukiriza obusobozi n'obwenkanya yugo wasa akyankalane mu weekses ajja kutereera yekka temubatya mugubere basajja ab'amaanyi mumunaamanya kakati maliriza mbagamba badde kuki ensaalwa ebaleetera abakyala ensaalwa ebaleetera naabanga tayagala naye lwaki okwatibwa ensaala nga bawasa munno naye agaba ne ku ssanyu nga naye bwolikola ki mukazi wattu akuze ayagala azaali ku baana anoonya abamuzaalamu tabakola ki tabalaba nga gwe omukwatibwa ensaalo tajja ensaalo ereetedde abakyala abamu obutaagala kubazzaako yagaliza munno nga naye bwobeera mu bulamu n'osanyuka n'omusajja naye ayagala kati ensaalo ebaleetera oli n'azimba omutima olaba abazimba nga gwowasiza naye nga gwozizaako si wuwe naga abasiraamu ekyo kyekyabantamya ate bwe ntuuka ku baseeka aye saagalira ddala lumbe lw'abaseeka kakati ensaalwa ensonga endala dhulumu rajul obulyazaamanya bwaffe abasajja eri abakyala tugenda ne tulyazaamanya abakyala nga tetusobola kubalansinga lyato ne tubaleetera okwetamu okubakola ki okubazzaako n'alabira ddala ng'oli bye yakola oli byagenda okuyitamu kati obulyazaamanya bwaffe nayo nsonga eremesa abakyala ne beekyawa naye we tunaabeera abenkanya abatuukiriza abakyala bajja kukitegeera mukyala akulabe ngaomwagala nga n'oli omwagala ebiriyo omwagala ebitaliiyo nga bonna obaagala ajaga nti nga gundi abalina ng'abaagala bakazi be ate kirina muki naye obulyazaamanya bwaffe obutatuukiriza nabwo busindiikiriza abakyala ne beekyawo okubazzaako akulabira ddala nga togenda kutuukiriza ntegerekisa ekisembayo al musalsalat atelefiziiniya obuzannyo obwo bwe bazannya ku tivi nga bukuba ebituli mu halaali nga buluyingiisa haramu bazannya emizannyo nga balaga omusajja alina omukyala asukka kwomu nga bwayita mu bizibu ng'omukyala ono bwabonaabona ng'oli bwe bamuloga ng'ono yamuloga kati abakyala ne bapiikinga ekifaananyi ekyo nga balabira ddala nti yenna azzibwako oba kasita oyingirira marriage ey'abantu abameka ababiri ogenda ku feesinga ebizibu byebimu obuzannyo bwe bazannya ku tivi emizannyo egivumirira okuzzibwako kw'abakyala kuleetedde abakyala okwekyawa okubazzaako bagenda ne bazannya nga balaga nti ono omusajja yawasa omukyala owokubiri oli n'alogooli ono n'ataba mwenkanya
alaga obwana ono bwe yamuzaalamu n'amulekaawo n'agenda n'omugole kivamu ngono yekyawo kati almusalsalat ebyo bimulaba ebyo ku tv nga bazanya balaga obubi naye ate abantu beerabidde dirasa eyakolebwa mu Amerika 28 yatuulamu amawanga agawerera ddala 8 bazuula ti omusajja azza ku bakyala oba society erimu abasajja abazza ku bakyala bawangaala nnyo okusinga society ng'abasajja tebazza ku bakyala ebitundu 12 ku 100. Eyo research yakolebwa mu Amerika 28 nti omusajja azza ku mukyala awangaala nnyo okusinga kwono. Olina omu olina babiri yongerako bwoba olina obuki obusobozi ntegerekese eyo dirasa yakolebwa research mu Amerika ng'eraga nti omusajja azza ku mukyala awangaala nnyo era ebirwadde ebisinga okuggwera ku muntu eby'emitima obutassa bulungi kunyweza oyo tegere kuba buli kiseera akuweereza bomu akusibira ebweru tafumbye era tojja kulya n'osula enjala alusa ne zirinnya kati ofa mangu ofa ki bale muzikirize nkome wano nasiibye ne anxiety ate nga mbadde manyi sijja kutuukiriza bulungi naye kasitamba waddemu ako kajja kumala byetuyize katujja tutandikira awo omulundi ogujja bigendererwa ki obusiraamu bwalagira okuzza ku baki musomo guno gujja kutuyambako okutegeera kuba gukyali muwanvu ate muguyige mugunootinge tuleme gujja mu bakyala kunyiiga bunyiiza leero gujja balansinga esaidi ne saidi eri abaami balina ensobi n'abakyala tuli mu mulembe ng'abaami si bangu nga n'abakyala si bangu kati ne tufeesingagana bakyala si bangu n'abasajja mulembe gulimu obuyaayo bwa kika kya waggulu naye tunywereza obuki obusiraamu tutegeere kye bugamba ddi okuwasa waliwo ojja okuwasa omukyala namba 2 ng'ate ofuna bufunyi musango ng'osiiba mu bikolimo tegerekisi kale bakubiriza bwe tuba tuwasiza abakyala abasukka ku omu tugoberera amateeka g'obuki g'obusiraamu nga bwe tujja okulaba ebigendererwa lwaki obusiraamu bwalaga era bingi era nga bwe nabagamba nti okuwasa kuno okuzza ku bakyala emigaso egisinga obungi giyamba bakyala si baami ogw'abasajja mutono percentage abasajja gye bafuna mu kuzza ku bakyala ntono okusinga abakyala kye bafunamu mukyala yasinga okifunamu era omulundi ogujja byenja okusomesa abantu babitegeere bulungi lwaki obusiraamu bwakkiriza omukyala alabanga abaamuli azaamanya alabanga naye obusiraamu bw'otuula wansi n'obusoma ojja kulabira ddala nga bwawa mukyala kitiibwa nakumufevaringa baawa afune omukyala omulala bwomufevaringe n'okumugulumiza n'okumuwa ekitiibwa n'okumuwa rights ze n'okusobola okutuukiriza aleme kulyazaamanya muki mwami kale inshallah mukkirize omulundi ogujja maliriza mbagamba nti omumanyi wa Salamu TV tumwetabemu wonna we tuli bw'olaba nti Salamu TV ekutuukako Salamu TV weeri jangu weewandiise ofuuke omumanyi wa Salamu TV ofune umura ofune hijja ofune ekyapa ofune ebirabo ebyenjawulo gwe jangu weewandiise bakubuuza ebibuuzo oyite ate babuuza bya ddiini ne current affairs kali bayinza okubuuza ekibuuzo ani asomesa olw'emmande baada magaribi kwali dina kikulema okutta ekyo nga bakuwa obubonero nga baga nti ekyapa okifunye kamu mujje totya obuzibu obutuganya okukulaakulana kukola ki kutya nogamba yinza okusanga oswala ki toswala nga omwaka omulala nga weepika
ng'ojja ate Allah nga yakuwandiikako ekintu buli kintu Allah kiteekako amakubo. Kiyinza okuba ye ntandikwayo efuna ekyapa egenda emakka ne bakubuuza ebibuuzo n'opiikinga ebbaasa omuli ebibuuzo byonna nga bigenda kubeera byangu nga byonna obimanyi nga bagenda nakubuuza ku kyalo kyo kwobeera. Kale lwaki tofuuka omumanyi wa Salaamu TV? Kale tufuuke abamanyi ba Salaamu TV, abasajja n'abaki, era emizikiti gino musindike abantu, sindika abantu bammwe, mulondeemu baimaamu, mulondeemu abantu getusindise gundi atukiikirire Haji Siraaji binajja bisobola mumuteekeyo abakuba ekigo mumugaye nti aha omwaka ogujja ojja kutandikira awo bwe tutyo inshallah. Tegerekisi kale bannaye tubeebaza, njagala kwebaza bakama baffe bano aba midiya abatukwatira emisomo. Saba Allah abasiime, tetulina kyetuyinza kubawa, mbalaba mbungi naye nsaba Allah abasasulemu ekisinga obulungi okujja kubeera nga mukwata emisomo gino negyeyongerayo ku bannaffe abalala abali mu mawanga amalala abayigirako. Byetwogera wabeerawo abayiga, byetwogera mubeeramu abavvoola. Ffe tetulina mutawaana nabatuvvoola gye tweyongera okusigala nga tufuna empeera n'amadaala, naye tusaba ebibyo ebituufu bituuke ku bannyini byo, ebikyamu Allah bitusonyiwe bibabiise ku nnimi zaffe, twewale okulaba nga tukosa bannaffe ate bwe tuba tuzza ku bakyala tubazzeeko mu mirembe mu bwenkanya bw'obusiraamu obwakola ki bwalagira, naye nga tubeeyanza nnyo okujja ne mutukwata aba midiya mwenna. Saba Allah basiime buli omu amumalire ebyetaago bye. Inshallah next time mujja kumpa olupapula lwammwe abantu babategeera emikutu gyammwe n'okubakubiriza basobole ogiwagira n'okugiraba. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.